Gwe yonna gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu tugamba webale ku subscribinga webale na kunyiga ku kade gw'atannaba subscribinga osobole okubanga ofuna updates ezigenda maaso mu ggwanga. Yes, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi kyaddaaki avuddeyo n'amenya bajjaji ab'enjawulo ye ng'omuntu baagamba nti abakulu abo ye tasobola dealinga nabo era tasobola kukkiriziganya nabo nga bahandolinze petition ye gy'agezaako kubanga awawabira omukulu Yoweri Kaguta Museveni nti akalulu teyakawangula oba akalulu ako mukawangula yabba obululu. Yes, Bobi Wine avuddeyo n'amenya bajjaji ab'enjawulo era mbano bajjaji avuddeyo n'aneminga Chief Justice Alfonse Owiny-Dollo oyavuddeyo n'agamba nti omukulu oyo sisobola kubanga mukkiriza kubanga akwasaganya petition yange olw'ensonga nti emabegakawo ne CCTV zaamulaba ng'ava mu State House ate n'omukulu Bobi Wine n'agamba nti fenna tujjukira mu bbiri mukaaga omukulu oyo ye yali lawyer wa Museveni mu kalulu ako nga besigye awaddeyo petition oyo omukulu yavaayo n'abanga defending a petition yeyo nga jidefendingira omukulu Museveni. So nagamba omukulu etaswa amukkiriza kubanga yomu kubasajja abagendo salawo feti ya petition ye. Jaji omulala kuliko Justice Mike Chibita and Justice Ezekiel Kurabiraho. Omulala omukulu Bobi Wine avuddeyo nagamba nti abajaji bonna abo bamenye ye ng'omuntu tagenda kukkiriziganya nabo kubanga bakwasaganya ensonga ze za petition. Era n'agamba nti Supreme Court we bateri willing kubajjako petition ye ng'omuntu talina kyabakoleya okujjako agenda ku resorting agenda mu kooti y'abantu civil court abantu be bo nga bo besalirewo kikye bakola kikye baagala olw'ensonga nti Supreme Court ejja kuba terina kyemuyambye kubanga abasajja ye nga Bobi Wine bamenye balabikira ddala nti bo nga bo towards him be bakulu abagezaako kubanga bablockinga obujulizi bwe okubanga buwulirwa ate nga be bamu ku bakulu abagezaako kuba nti bakolera omukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni. So, zensonga ezigenda maso, edanga nuna kulwalero omukulu Bobi Wine, agenda kubanga vayo atualeyo wali petition ye mu United Nations, petition ya violation of human rights. Basolo kubanga waji receivinga, yes, but we echina agenda maso, oba we forwardi kunsonga ezo. Gwiyo na josinzira, likinga. Commentinga edo subscribinge osobole kubanga tosuwa mawulire gagenda maso mu ggwanga